Kansubire nti mukwano gwagwe okyali ntende yonna gy'osinzidde n'okkiriza okuba nti otambula nange. Akadde kabira kawakira nga n'olwekyo tukateekamu nnyo ekitiibwa y'ensonga lwaki tukkiriziganya nze naawe ne tugamba katukikole ate okwongera okuba nga tukutuusaako bingi ebibadde mukwano gwange gy'otabadde. Mukadde kano tukkiriziganye. Ensonga nga zonna oyongera okuzigoberera okuvaako mu ggwanga lya Ukraine, Abannabulaaya bamaliriza enteekateeka zonna ez'okussa ekimu nga nkuyega okulaba nga lwakiri omukago ogwa Bulaaya guyite European Union gwaniriza eggwanga lye bayita Ukraine. Eyo nno steppu ndala nnyo kati musajja mukulu Zelensky gy'asobodde okuba nga atuukako. Tugambye bwe tuti nti amawanga ag'olukalu lwa Bulaaya gamaliriza nga gakkiriza omusajja gwe bayita Zelensky mu bufunze nti eggwanga lya Ukraine. Tutandike kati okubanga tulyaniriza mpolampola tuwogerezeganye akwegamba kye bayita membership talks with Ukraine. Bw'oba onoofuulibwa mmemba batandika mpolampola ne boogerezeganye nabwe ne bakubuulira amateeka onoogagondera oba nedda. Mbufunze bino byankugamba byakwekwana nti nga muneekwana bulungi mukole obufumbo mutandika mpolampola ne byakwekwana ne mwerimbalimba hihi bitegedde bulungi. Kati ekyo kye bayita membership talk mu basajja bakulu bano akwegamba ne mwesudiya sudiyo n'otuwaakiwo n'otugattako ki ABCD ne babiteeka ku minzaani okulabira ddala nti ono bwe yeegatta ku mukago ogwa European Union alina ekyenjawulo kyagenda okubanga atwongerako. Kale n'ebirala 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 byalamutegeeze mu butongole nti Ukraine esemberedde okwanirizibwa mu mukago ogumanyiddwa nga ogwa European Union. Kati awo we tugenda okutambulira n'okwongera okubanga twetegereza ddala kino omusajja abeera akifuna mu ki bw'amala okubanga yeegasse ku mukago birungi ki byaba agenda okubanga afuna ebiyinza okubanga bimwongerako ekinene ddala. Kansubire nti mukwano gwange okyali mirembe ago omulungi akyatambudde n'olutimbo lwa Kals TV ogamba otya abamuyita Dimitri musajja wa Kabaka saako pepa pepa ogamba otya ssebo mubiru kadiri omuzira mamba nsamba kasi muli muzukulu wa nsamba waliwo mami wange awona kisitu simanyi gyabulidde ennaku zino ambulabulako saagadde naye bamuyise mukamooli ngaye bayisamu Amina Mulungana n'agenda bw'atyo kyekyatuuka ne kwalisa akiiki baamuntwalaku nabweteme bedi kati waliwo awalabanya nakyejo fulavi naye bwe namutegeera oyo tujja kubanga tuvaawo obubi nnyo bannange nedda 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 ekimala kimala muleke kunzibako bantu ate buli gwe babba tebamukkiriza kunzirira wano. Kale nno byebyo naye kyonna kyekiri katulumbe tumale okwongera otunuulira ensonga. Uziyeriziwo ogamba otya muganda wange si muwebali gyonna mwebalire ddala ba Benson Tumukunde abasajja bange bamuhumuza Misach wali Ehwima abasajja bange basuwanya na Evaristo wali Saidi mukwano gwange mukinawa n'abalala mwenna Ismaili Banjo obuzebuze ennaku zino simanyi kiki oliko bwa musajja wa Kabaka kiki. Kale nja kunoonyaako mpolampola ntegeeze eggwanga twolekedde olunaku olwajjo lwabadde lunaku lwakuna atwalumazeeko nga tugezaako okubanga munywanyi wange tutaddeyo amatu gaffe okuwuliza ki ekifa mu Bulaaya kubanga Zelensky ng'omukulembeze abadde akyagenda mu maaso n'okubanga apeerereza bakulembeze banne okulaba ng'omukisa ogw'okugattibwa ku mukago ogwa European Union abeere nga tagusubwa naye nga waliwo amawanga agabadde gagezaako okuba nti gapinga ekyo nga mugano mubaddemu abantu gamba nga Romania abasajja gamba nga Hungary. Hungary ekulembera omusajja Viktor Orban oyo mbadde mukulaganya enfunda mpitirivu Viktor ng'agezaako okubanga bw'ati abannyonnyola n'abagamba mugenda kubanga mukola zambiri ennyini okwaniriza eggwanga erya Ukraine olwaleero batuubagidde mu bubbi obulabbayi bungi obukenuzi kw'eggamba obufere bujjudde mu ggwanga lya Ukraine ebisaanyizo by'omuntu ng'oyo okutwegattako ekyamazima bibeera tewali n'olwekyo musooke mumuleke. Kaakati Viktor Orban n'atambula bw'atyo era bangi Bannabulaaya n'eggwanga lya Ukraine lyennyini babadde balina engeri gye balaba mu Hungary ne baganiye bannange weerabidde nti nabadde nkubuliddeko olunaku lwajjo ng'abakulembeze mu Germany nga batandise n'okubanga baleeta ekiteeso tetusobola kubanga tukyusaamuko ku mateeka kye bayita unanimity nti ffenna bammembers okutuuka okukkanya ku nsonga yonna lumu oba ffenna wamu ng'ensonga eyo tennaba kubanga eteekebwa mu nkola kugamba nga balaba nti Hungary ne bafuukidde ekizibu naye ate ne tujjukira mukwano gwange oba onajjukira nti jjo lya balamu wano
atwabaddeko mu ggwanga lya Argentina gye babadde batongoleza omukulembeze omujja. Ono musajja mukulu Zelensky gye beesisinkanidde ne Viktor Orban nakulaga engeri gye bali bamwawo obugambo gambo mpola mpola. Ono n'akanyuga munne gambo n'oli n'ali muddiza mpola mpola kati ebyali mu kafubako tetwabimanya. Kakati obuli bwe biviriddeko ne Viktor Orban okutuuka okubanga yeesamba ebyokubanga alemesa Ukraine, munnange Ukraine emaliriza nga bw'etyo abasajja bajaaniriza oluvannyuma lw'okubaganya ebirowoozo naye nga beekengera nnyo Viktor Orban ow'eggwanga lya Hungary. Ono kyakoze akadde bwe katuuse ak'okusuula akalulu n'asalawo okulaba nga he abstains. Eggwanga erimanyiddwa nga erya Hungary lisazeewo okubanga mukwano gwange erya abstains teryeyunze mu kkuba akalulu kano. Ekitegeeza nti waliwo abawanika emikono mu ngeri y'okuba akalulu ne bakkiriza ne bagamba ffe tukkiriza n'abawanika ne bagamba ffe tugaanye naye bammembers bakkiriza. Kati Viktor Orban kyakoze ye nga ye agambye ku lw'eggwanga lya Hungary ebizibu ebiri mu Ukraine tubimanyi naye ate tetwagala balowooze nti ffe tubalemesa kainoolwekyo katwebalame bwebalamya akalulu. Ekyo kitegeeza nti eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine wamu n'eggwanga erya Moldova tewerabira nti bw'ova mu maserengeta aga Ukraine n'okkirira ojja kuyingira Moldova. Kati aba ababiri European Union etandise to open accession negotiations muyingira mutyo Omukago mutuwaki tuba mutusuubira mu kino ebirala ebiringa ebyo bibatandise okubanga boogerezaako olunaku olwaleero. Ono w'eggwanga lya Hungary point yebadde etegerika ng'agamba nti Omukago guno bannange mwagutondawo ne muguwa emiramwa kugutambulira era ng'emiramwa egyo gyegire seza n'amawanga mangi naddala mu bitundu bya Balkans okubanga bigagatibwa ku Omukago. Twagamba Omukago guno gwagala abantu abali clean, tetwagala ggwanga lirimu bubi, ggwanga lirimu obukenuzi, ggwanga litaina demokrasia. Naye kogamba Viktor Orban ne banne mu Hungary nga bagamba Kiev must tackle rampant corruption before joining the bloc. Omusajja atannaba kubanga alwanyisa obulabbayi buli omu bwamanyidde eddala nti be baana baliwo mu Ukraine mumwaniriza mutya ng'amawanga amalala mwagasimbire kuwulirwa nsonga y'emu eyo. Gw'okimanyi nti eggwanga lya Turkey liri myaka asatu n'ekintu nga lisabye okwegatta ku Omukago baaligaana naye weewaawo ebya Turkey ebyo birala tusobola okubireka. Ate saagadde mbifunemu feeling bwe nkibakubirawo ne mbagamba nti abo buzibu bwa busiraamu bwe bwaleeta ebizibu ggwanga lya busiraamu kubanga yali n'abakyala wa Bungereza aya kibagamba mu myaka gy'ekyenda eyo yabagamba nti please mumanyi Omukago mwagala kukola mutya mukuguleetamu abasiraamu mukimanyi nti ABCD biwanvu kati ekyo kyo n'osooka n'okireka. Kaakati okusalawo kuno njala nkutegeeze kugoberedde essaawa zibadde munaana bammembers aba European Union kibatwalidde essaawa munaana bakubaganya birowoozo ku nsonga eyo kiki ekiremesa kiki ekiganye tukole ki n'ebirala bingi nje. Council President, European Council President, bamuyita Charles Michel, onavuddeyo n'agamba this is a very powerful political signal nti kuno kugenda wala nnyo mu nteekateeka ya Bulaaya bannange. Era European Commission President Ursula von der Leyen n'agamba it is a strategic decision and a day that remain engraved in the history of our union. Kuno okusala wate kwa ddala nnyo ensi kwejja okubanga bw'etyo n'olwekyo ejjukira ebbanga lyonna ekikwatagana n'Omukago gwaffe guno byebyo nno mukwano gwange gwatugoberera Ukraine abasajja bamaze okubanga bagikkiriza naye kino kyetwogerako kyekiruwa tennabakuba kwegamba formale kukkirizibwa kwegatta ku European Union naye bagiguliddewo enzigi etandika okubanga etumatiza twogerezeganye tulabe oba ddala basaana ogamba otya atava ku Kals TV.